Akatambi kentandise nako kekomwana mulenzi King Saha, oba obutambi bwenina bwe bw'omwana mulenzi ono King Saha, era nga akyali wali muganda wange ekyotera. Ejjukira nti nno emabegako wali yatulaze nga bwali mu kutereeza ennyumba wali eya jjajjaawe muganda wange mu kyalo ekyotera, era nga akyaliko katundu muganda wange. Era ngenda kubeera nga nsooke ate nkuweko ku buno obutambi, ate ndyoke nkuze muganda wange. Kakati muganda wange, akatambi ke nnina akokubiri keko omwana mulenzi Alien Skin. Bannange, abaana baagala kye bayita fangoni, abaana baagala kye bayita fangoni forest. Si muwala, si mulenzi, si musajja, si muvubuka, bonna bamatira kye bayita fangoni forest. Muganda wange, omwana muwala alaze Alien Skin love wali wonna mu nnyimba ze nga azikulukuta. Muganda wange, sigenda kubeera nga nkulwisaawo, ngenda kubeera nga nkuwa akatambi kano ku duet eno gye yakoze wali ku mukutu ogwa TikTok, muganda wange. Gamba waliwo ekintu kimwe kyanyambala, simanyi oba mulogo yakindoga oba kiva mu kikanga kisikire mmwe. Are we together? Gamba kuva mbuto mbunonya ex, ne secondary mbunonya ex, kyokka mu bukulu nze nagoba b'ex. Gamba tica bi ex byonna bifuna gwe. Njagala nkukubisa enkoola akiiki, njagala nkukubisa embanga, njagala nkukubisa obwenge akiiki, njagala nkufuule kibanda. Nze nno njagala ontwaleko mu kikiri, njagala mbinuko mukiri, tuuka otutuuka ku buliri nga sitoma nga nnyumiddwa ekikiri. Ensi teryajja kugikungula, kyova olaba nga tugiryako makoola. Gwalowooza tojja kugikungula, olimba. Dim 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 dem nnyoko nnyo maama, eyo nnyoko nnyo. Yadde sirina nnyo naye ndi mumativu, ebijanjaalo mbirabamu amasavu. Sirina nnyo naye ndi mumativu, nsasira abalinange mitima minaku, omanyi bayagala nnyo mpalanirako.